Let's Talk Sports. Vuvuzela, Montaway, Q100.E, Galaxy FM. Sponsored by Kagwilo Sports Betting. Go to www.kagwilo.co.tg. Andre Point 2 Galaxy FM zina program bajita morning saga akasamba tukonze Dennis Maiga kade kavuvzera muntabwe balange mwase mtabage na masono kubiranga mutuliriza abaseba ekikopu cha AFCON mukagwiro mugamba mutya babuza ko in a special way nti mwase mutya mugene masono kula musiba ekikopu kino cha AFCON wali mukagwirawo kubakiriza Ghana afiru singa odds enene odds en sava eranga tugamba gwatana bakubiranga yiwandisa ngwera kubiranga uraba kubazanyi bana bakabi atenga wangula ne sente gwe ari MTN ateka musta emu mukaga tano star nya star mukaga star nya hash londa ko namba 10 kulike chiga muntu register wono marateka mama nyago then oteke promotional code MM0 ategwa ari ku Airtel nawe genda musimyo teka musta emu munana tano star tano star satu star emu hash londa ko namba 10 kulike chiga muntu register wono marateka mama nyago oruvanyima oteke promotional code MM0 oja kuberanga omazo kuberanga yewe andisa gwe agalo kuberanga omanye bisinga otukone ko tukuyambe ku 0 abiri mwemu atano mobili 0 emu oba 0 bili abiri mwemu atano mobili 0 emu waloneri ku WhatsApp eri 0 000 000 38 oja kuberanga omazo kuberanga yewe andisa wali mukagwirawo ofune amaja agwena agenda maso nokuberanga otuliriza Orunako regulo, era mpaka zino ezimanyi dranga eza Africa Cup of Nations zigenda maso wali mugwanga erimanyi dranga era Cameroon mu kibuga ya Wunde neivuga ebenja ulo era cyagenze maso nokuna cyazemo okuranga cyazanyidwa orunako regulo era ngena kubiranga nje kwishitera mu ngawe nagira bye orunako regulo ampuzi n'igira kwagizanyiba orunako rwa rero ankubire odds meka ezabade kugino emipira omanyi wasubidwa sente meka by the way nga sinaba kubiranga nsibula ngena kubiranga mbawo betting tips orunako rwa rero okutanika no orunako rwa rero paka but when na janga wano gankwayo ka betting tip wawo ogene masono kubiranga ovambwavu daraji na gisoka mu ale kickoffs zisokawo nja kubiranga njita wano morning saga and then ejija o reguro njete mid morning tukone and then ejechiro mbere nga njita wano evening rush kacha oino kubiranga ofuna sente obotya naenga oina kubiranga osibira mkagwira wo kubanga fetusinga odds enene wano East Africa nemu Africa fetusinga odds ezakabi odds ezakatawana oina kubiranga osiba na femu kagwirawo kanso kene game yazanyidwa orunako regulo yasoso kubiranga ezanyibwa egwanga elya Algeria babade batunka ne gwanga elimanyidwanga elya Sierra Leone amgame jebazanye orunako regulo ngabage na masu nokwera bakora 0-0 mukagwirawo Algeria abade kagide ko mutwaro gwade ku 12-8 atinga Sierra Leone yabade egide ko mitwa yabade 2-3 amaliga bade ko emitwaro musanvu 10-14 amwezo game ezazanyidwa orunako regulo nga Algeria bage na masu nokwera batunka ne gwanga era Sierra Leone banji babade baloza nti Algeria genogena kubiranga egwisa mu mubwangu nyo egwangule nete kyasobose era ne Algeria nyinyi yabade surprised nyo orunako regulo okulabanga bamazeko omupira nga twatebye mu goli ya Denemu atimye gwanga era Algeria bafunye akabonero kabade kamune mwarabe bench yabwe nga basajja bagala na kaba buka bimaziga babade ku bench nga balawoza nti bambi basaliddwa nyo ekigenze ewala akuba balawoza nti game bade balina okubiranga bajiwangula orunako regulo Algeria nga balina okubiranga bakuba egwanga era Sierra Leone amugame yazanyidwa ali mu kibuga dola mugwanga era Cameroon orunako regulo in fact banji bade balowoza nti Algeria gena kubiranga group ene jangu ya a group E mwechimja chabadi mwadi mpaka is AFCON Cameroon Rens nti bade batanika ne team joizo gamanti ya mkwezo team esingo kubira enafu mchino echikopo cha AFCON jika nti egwanga era Sierra Leone basi mba yo kubiranga beta ba mchino echikopo cha AFCON magwal kumre nda chenda mu mkaga webasi mba yo kubiranga bacheta ba mu katibanyi bade balowoza nti Algeria being it weba defending champion you can tebach to ala omundi ogwasembe mbili kumina muenda ngaba kuwa egwa ngera senigo kufaino baade balo uzanti kumundi gunu agena kubedanga echipinja chisa mbuangu agene masono kubedanga achituala na ete chaso vse acho ino kubedanga otegera much as Algeria bakoze amariri aga 0-0 orunako regulo yegamu kumawanga munsiyo na agacha agenze emipira emini ngatega kubidwamu wanga agacha akumi unbeaten run yawe egwanga elimanyidwanga eri Algeria jika nti omwako guwede wali mu Bulaya egwanga elimanyidwanga eri Italy bagenda emipira asatu mu musanvu ngateba kubidwamu kati Algeria olunako regulo yabadde eweza emipira asatu mu etano ngate kubite naba kubiranga ekubwemedo mpya n'ogumu olunako regulo gwena agena maso n'okubiranga omuliriza
Mugemu endala egendo kuberanga ezanyima mu grupu ya grupu E bagenda kuberanga bagizanya olunako olwalero era wali mu dola mugwanga ya Cameroon nga Equatorial Guinea egenda kuberanga ezanya timu ya Ivory Coast olunako olwalero menga Sierra Leone bajja kuberanga bakomo kunako re Sunday bajja kuberanga bazanya egwanga ya Ivory Coast kusawa ejja kubera emu eya kawungezi atenga egwanga ya Algeria bo bajja kuberanga bazanya egwanga ya Equatorial Guinea era kusawa nya ezekiro olunako lwe olunako re Sunday agwe na agena maso no kubiranga ompuliriza mugemu endara yazanyidwa olunako regulo aba Sudan baba nayi baba fuwana mu Uganda olunako regulo jika nabo bagira mchine chikopo cha AFCON wali mugwanga eria Cameroon bakoze amalili aga 0-0 ne gwanga eria Guinea Bissau kansoke nenye ode zabade ku mpira guno nga sinaba kubiranga neyongerayo Sudan yabadeko emitwalo yabade esatu mwenu sukaga muru nana mkagwirao atenga Guinea Bissau yabadeko emitwalo ebiri mwenku minyamuru nana mkagwirao kubiranga egutegula wogama ntibade bakula malili babadeko emitwalo ebiri mwenu sukaga mubi satu mkagwirao ulira odi enene yaziaji bade kumpira guno urunako regulo kakati Sudan yasinzo kubiranga ayamba Sudan urunako regulo kubiranga teva kubwa yabade golokipa wabwa manjidu wanga Ali Abu Achirain yagenze maso no kubiranga ayamba egwanga ila Sudan olunako regulo okulabanga aremesa penalty Guinea Bissau je bafunye nage na maso no kubiranga jeremesa okubiranga enywa era yabadde omuzanyi wabu owolunako golokipa egwanga ila Sudan amanyidwanga Ali Abu Achirain olunako regulo agwe na agena maso no kubiranga otuliriza acho ino kubiranga otegera and Guinea Bissau kose egwanga ila Sudan bonabona bageza ko bonabona che basobola gawe nagambye ko olunako regulo ntwa mu Africa abazanyi abalumba batono nyo asibanji abagenda maso no kubiranga balumba wabiranga ateba defenders betu ina abanji abageza ko kubira ba defendinga emipira tovola ba emipira ya Africa jona ejisinga jigwera mu under 2.5 lero njagala kigezaako bona abazanya olunako olwalero basibe under 2.5 mukagwirawo akwanda beko sendeka kwezirezi wera akwanda beko abanyizo kola odd 5 obamba kute under 2.5 bole mupira baka olunako regulo bona bona bakoze under 2.5 no olunako luli era bakola under 2.5 so over si nyingi nyo wano mu Africa amaguru gaba matono nyo era mwe abasiba mukagwirawo asema nchiche muliko nenga Guinea Bissau eja kubiranga ezako kubiranga ezanya egwanga ya Egypt atenga egwanga ya Sudan baja kubiranga bazako kubiranga bazanya egwanga ya Nigeria unako jabao na kura mukaga wali mu kibuga Garu mu gwanga ya Cameroon game ejo kubiranga ezanyibwa katogeleko kweno game yabana fene manyidronga ya Nigeria olunako regulo Mohamed Salah bananga abasajja kye bakoze Mohamed Salah olunako regulo nina bunch kunyumiza Nigeria bakuye mu Egypt goli yabadde emu kubwerere agoli ya gayo lyamanyidwa nga Kalechi inacho yagenze maso no kubiranga tebira egwanga ya Nigeria olunako regulo nade mesa Egypt ya Mohamed Salah okulabanga bagenda maso no kubiranga bawangura ompira olunako regulo kiriza Ghana gona amwanga ka giant Nigeria wa amany ne Egypt wa amany by the way Egypt kyasi no kubiranga twala ekikopo kino emirundi emingi ekikopo cha AFCON baka kitwala emirundi musambu mula mirambirira bajikwa nyo wakati wa 2 mkaka paka 2:10 bachitwala emirundi esatu ejo mdiringanwa egwanga ya Egypt so abasajja bano tebasaga olunako regulo baba tuziza ko ompira mulamba goli yabadde emu kubwerere goli ya Kalechi inacho yagenze maso no kubiranga teba goli mu kitundu ekisoka nabanga ayamba egwanga ya Nigeria okulabanga bacheku bagenze maso no kubamba bava mupira guno nga bagukulembere goli yabadde emu kubwerere jika ntwali mu kibinja echa group D agwe na agenda maso no kubiranga otuliriza acho ino kubiranga otegera Egypt yale mere do kubiranga eteka mu gear okulabanga wachiri efuna equalizer oba wachiri ebangule ompira guno olunako regulo omuzanyi wabwe amanyindonga Mohamed Salah olunako regulo of course kugwanga de Egypt toyinza buto bukuliogera kuno tagera ku Mohamed Salah olunako regulo abasajja aba Nigeria badi bamwetegekede buli yabadde yekyusenga yachuka ina ba defenders wachiri babiri abamukumye babadi bamukuma abazanyi babiri oba basatu naye bamukumye bade mesezo musajjo nokubiranga yetala bamulemesezo kubiranga atambula ngane wagenda mu flanka chi bagenda maso nokubiranga bamurumba yo obusajja badi bumwetorode olunako regulo ngate bumukiriza kubiranga yekyusa ono gai amanyidwa nga Mohamed Salah era bambi egwangali eria Egypt ne bagenda maso nokubiranga bajikuye ompira goli abadde emu kubwerere okusinga enyo nabyo buzwe bwavudde Egypt bafunyemo obuzibu nti balwaziza omuzanyi mudakike 10 ezasose oli gai amanyidwa nga Akram Taufik
Sheik oyogai yabadde kubaka namba 2 kabwe yagenze maso no kubiranga afuna injuries ndachika ekumi ezasose yabadde amazo kubiranga afuna obuvune najibwa ku kisawe kachola warabengera we yavudde Nigeria ateyo yafudde Avenue nga wegenda maso no kubiranga eita anabagenda maso no kubiranga bwachi babajamu akagoro mwarabega uri amanyidwa nga Moses Simon wetimye gwanga era Nigeria nga agenda maso no kubiranga au afudde Avenue oli gai gwabaita Akram Taufik weyarwadde ato yagenze ono yagenze maso no kubiranga aita era mwarabenga paka Egypt bagenze maso no kubira bagikomerera egoli yabadde emu kubwerere orunaku oregulo amosala nayo yadafundide chance amu dakikabadde nga yansanvu yabadde afunye chance okubiranga atebeyo akagolo anete kyasobose benga ba defenders batimye gwanga era Nigeria orunaku oregulo bakoze omulimu gwa mayi nga tebakiriza ba strikers ba Egypt bani ba Trezeguet nga babakiriza okubiranga batuka bali ku timye gwa ku defense ya timu ya Nigeria orunaku oregulo olabanga abasajja ba defender bazi bakoze omulimu gwa bali gwa mayi nnyo orunaku oregulo kalchiba kitegeza nti Egypt baina okubiranga bajja mu game nda kunga bali ku pressure bajja okubiranga bazanya egwanga era Guinea Bissau kurunako romu kaga kusawa zijaba sawa nya ezekiro debajyo kubiranga bazako atenga egwanga ila Nigeria bajja kuza ko kubiranga bazanya egwanga ila Sudan orunako jabana na kuramu kaga kusawa zijaba sawa emwe ya kaunges webajyo kubiranga bazanya omupirogo wewe na agenda maso no kubiranga onpuliriza azizo games ezaza nyidwa orunako regulo mpozi kankweko game egenda kubiranga esoka orunako rwalero game yabana fene manyidwa nga ya Tunisia bagena kubiranga bazanya orunako rwalero Tunisia bagenda kubiranga bazanya orunako rwalero ne gwanga eriya Mali bagenda kubiranga bazanya kusaza jaba sawa 10 ezoregulo runako rwalero bwe bagenda kubiranga bazanyira mukagwirawo Tunisia alike mitwa jiri ebiri mwene suka savu mu bitano Mali alike mitwa jiri esatu mwene 12 mu bibiri Mali galiko emitwa jiri ebiri mwene suka kaka mu bisatu wagama te bajja kubiranga bakola amalibi naenze basebe ne banyabo sija kubiranga ambe kwekereza banange tubakwate under 2.5 under 2.5 mukagwirawo eriko mtu aligurugumu mwene suka enda mu bitano under 2.5 okulaba nga Tunisia ne Mali bakola under 2.5 bantegeza goal zina kuwera goal 3 mu game eyo zina ba goal zibiri no kukawansi eive emu kubwerere obe emu oba 0-0 yeje baita under 2.5 yenge na maso nokubera nga njogera ko soje tugendo kwa tusiba orunako rwa lero era jemba de kweno game Tunisia yangezanya egwanga eria Mali acho ino kubera nga otegera anti Tunisia ne egwanga eria Mali bali mu kibinja echa group F mu kino chikopo cha AFCON bagena kubera nga bajja mu game nga balina okubera abalwana nyuna mwanga ngaga Gambia akosa egwanga erya Mauritania abonaye bali mu group eno aje bali mu ya group F agowe na agenda maso nokubiranga otuliriza bwana ababiri bazali basubira nti obuli yao anawangula kweno game yainza okubiranga atopinga ekibinja sina chinage na maso nokubiranga ayita unagena ku round edako wakati egwanga erya Tunisia ne egwanga erya Mali Tunisia egena kubiranga ejja mu game eno orunako olwa lero abazanyi babwe abasinga batademu abana abato baina abazanyabo abato akosana abaina ku experience bona bagenze maso no kwena babarese ku timye gwanga era Tunisia in fact amaso agasinga gena kwela kubera kono mwana wa timu ya Manchester United ono mwana aina miaka 18 abasinga bagize mmani mizo bate mumanyi omwana ndo bamita Hannibal Mejbril ali ku timu ya Manchester United aina miaka 18 agenda kubera nga azanyira egwanga nyira Tunisia era amaso gaja kubera ga mtunuli de orunako olwa lero muri muna akazanyika timu ya Arsenal kamanyidwa nga ka Omar Rekik kali mu timu ya wali eyaba na abato kamyaka abiri ejobukuru akana kanu kali ku timu egwanga era Tunisia kagenda kubira nkatunulidwa nyo orunaku olwa lero of course naba zinyabalala nga Dairan Brown akosa Ali Marwal ali ku timu ya na Tunisia bagenda kubira batunulidwa nyo orunaku olwa lero a timu egwanga eya Mali bajja mu game eno orunaku olwa lero nga bali nga ba underdogo kubanga bayinamu abavubuka aboli yao abatali mu clubs ezamanyi gamba nga onogai amanyidwa nga Mossa Genepo ali ku timu ya Southampton gamba nga Amadou Haidara ali ku timu ya RB Leipzig akosa gai amanyidwa nga Mohamed Kamara ari ku timu ya Nafene amanyidwa nga ya RB Salzburg wali mu gwanga ya Austria asobage nakwenda bajja mu game eno orunako olwa lero nga bangi balowoza nti bazanyi bebayina sibali yao nti bamanyi ekigenze wala bayinamu gai striker amanyidwa nga Ibrahima Kone Ibrahima Kone yakateba goals mnana kweje mpira mukaga yakazanya ku timu ya gwanga ya Mali abayina okuna bamwegendereza nyo abasajja bana Tunisia orunako olwa lero so we bati bagenda okwera nga bajja mu game eno orunako olwa lero kati wali mukagwirawo orunako olwa lero team zengene okubira nga nkuwa akadekano ngena kubira nga nkuwa ku hezo team ezigena okuba nga zisokawo okubira nga zizanya orunako olwa lero wali team bajita Sydney FC eri wali mu gwanga eri Australia agenda kubira nga azanya club emanyidwa nga Brisbane Roars orunako olwa lero
Sydney FC ajja mu game yoluna ko olwalenga nyifo cha mukaka kutebu yewa wali mu Australia atenga club ya Brisbane Rovers bajja mu game eno oluna ko olwalero nga bali nyifo cha 12 akirabu yabana fene manyidranga ya Sydney akakirabu kano kali ku form mu games omusanvu za simbyo kuberanga azanyanga nga chaziza abade takubidwamu in fact overall mu games 12 za simbyo kuberanga azanyanga chaziza ewaka 11 kuzo ali unbeaten ate agenda kuberanga azanya club ya Brisbane Rovers kirab emukwezo clubs estari ku form wali mlija wali mugwanga ili manyidwanga ili Australia in fact games esal zesembi okubedanga ezanya Brisbane Rovers tatebye mya de goro nemu akitegeza ne goro arwawo kubedanga aziteba agowena agenda maso nokubedanga otuliriza ne games enya zasembi okubedanga azanya ngali kwawe Brisbane Rovers taina mu win ya de nemu olabanga munafu nyo kirab yabana fenya Sydney ejja kubedanga egumutuza ko kirizo bagana Sydney alimo mtu aligurigumu wenu sukana na muru sambu okubeda nga ategula game wenu orunako uruwa lero ngamba wali mkagwirao game wendara jenye nzo kubeda nga nkuwa ezimu kwezi ezigendo kubeda nga zisoka u orunako uruwa lero ezimu kwezi ezigendo kubeda nga zisoka u orunako uruwa lero agame kutunyuza ne mali bajia kubeda nga bakola bayi nzo kula over 1.5 over 1.5 mantekiza gozi bili ezimu nzo kubeda nga ziri mu game nayo esolo kubeda nga ebeda u orunako uruwa lero yoba under 2.5 nayo esobola kubeda nga oikola orunako olwa lero nga Tunisia batunka ne gwanga erya Mali era mazo kubeda nga nkuitiramu ne gama Tunisia eina ku experience nabo abatayina experience eina mka mixa ako atinga Mali baze mu game nga bena abazanya abali ma clubs agenja ulo macha zisiba amanyi nabo bayinzo kubeda nga beru wanako wachi ne batebe akagoro game ne gwa goro wachi emu ku emu anenga under 2.5 obera kushua nyo ndiye ja kubeda nga ekuwa amaja nze Dennis Maiga tuba ku Galaxy FM Morning Saga echage na maso mubere bulungi era mweraba Vuvuzela Muntabwe was sponsored by Kagwiro Sports Betting. To bet on MTN, dial *165*4*6*4# or Airtel